kugwanana lifestyle amanya nze sega wa mulishiba mwabale kulaba kusano kugoberera tuli wanero mtu ndo kumadala ne Calvin Kayanja president yeah eh hey, abantu babuze ko mugamba muti abalabi baffe mukola chamanyo kushareinga kusubscribeinga okay. No kugeza ko kulaba nti twogera mu bisa mu nkola muri ba manyi omuntu akufuna atya gwenkubira bukubizi bo ba Uganda ku 0757986069 oyagala kugenda bweru ku mirimu janja olukoya abafere bawa yesigika nasigala omu usitegera bulungi ate nagamba business bwewe ganye wakati waffe chonacho otadde mu kikuddizi bwa kubanja gala nnyomo kwana okay I never to be busy. Kuvu ndoli musida mni abana abo abogera olwalabu na bichibyo no bitegera eh yes omuntu akutoya assalamu alaykum nyo muda muda olwalabu assalamu alaykum baraka omwe bubi nyo ashitaka na gorame yontufu jozemu ii atubwete bweri ekendeta ekakata ko nyo mudini yage yobukulisida yo Eh, ah, njagala tuogere ku mwana. Gogenda okomyawo. Yazalira ndoza ebweru. Ngagenze ndozo okola nebyononeka. So omukyalo oyo ya trending ennyo. Mukatambi bambi ngansabo. Opozi ya namanya. Omukyalo na maya nje janati. Bambi akatambi ka trending ennyo mwebale ku kapostinga, kwasharinga. Nafuna masimu okuva mu UK yambo mwano no yambo mwano. Nga abakuwa masimu bayinake bawereze abakugamba. Bana Uganda bawereze sente. Nze mbadde wo kubera wano. Nebazo omuntu omwe yali ampadde ku sente atena zo yazimba 218. Nino mchala bambi yampe mitwalo nsambu nga kadama ee yampe mitwalo nsambu mufuza ya kuwa mwezi mulamba ee omaba yasima yeshigera nungu lala kwa neva za wano kumidia aina kubera Brian White na bachala babidi ya bomu yuke awade bambele na wako kwa lako ni kubala munga inabi alita balamu bambi na hii ambu opportunity okay ee naba ziba tusembeza mungeleze njao si nza kubavu usamazo bikonge lyoka ii bikonge binini ee obamanyi baku sasira wa bebe kufu kwa nivu ekwe ee omkule mbeze balaka diva nivu na tanatuka ibamuzei museve ee na ya teka mweta fari wali okulaba ndiva na Uganda bali ebweru okay idobo ziri ya wetuli tusa kukuli omoye abantu baku saba omcharo yomukomyeo abantu baku saba omcharo yomukwazize monsongazi nensi tukiramu okulaba ntingeza ako kugiriziganya na abantu abomu tuwala niba urutalo nerubera lwa manyi nyo nebanzira mwe bitali birungi ila abantu urutalo balu laba ne actually si enkola yange abantu abafunire mbuto wabwe banji naba bagenda nazo banji kati oyaya abasibe basose omwaka kuchanga covid atandika okutuka olwalero kutuka ku mwalono akwetukomyawo twakaza abawala abasukka mu makumi ana aba bayise mikono jonga bakomawo iya tinkubulira abantu reporting de nkugamba mu covid chetwatunulire nnyo mu covid nga bakagala wechisa chetwatunulire nnyo be bantu abayine mbute bweyo kozi bali babamu bagenze ne mbuta balabaze funide yo kubanga tuchimanyiwe tuchizitoa omuntu okuzalira ebweru nga ali ku mulimu so twalajanira nnyo government ino Ministry of Labor tujiteka ku pressure okulaba nti abantu bano bakonsideringibwa mu ngeri eri special bakomewo omukyalo yagenda n'olubuto oba yalufunire eri omukyalo yagenda n'olubuto bino bibasibula sibula maye balaga atebeewo mozango mwezi kifutu kyogeranga kifune kitufu kiki kitufu techandi bade kya magezo manyo genda bweru kikusibuza ki yadala sibula ii bino byokusibula sibula boyfriend naja agombuto ei boyfriend ne yekunkumula na agombuto ne gali bela na gonga taliwo kati kitegeze eri abaddenga takola abadde akola boss we ya mugamba we yamuke bilanga vanyuma lwa miezi 3 na mugambo jakola no lubuto na maloku za namwa tena omwano jakola na yenze wajja ku contract kugamba yakala kumala yozize nze ojja kumala yeza so mumbere yo omuchalo yali coding obutambi buno yanyonyola bambi byali ayitamu ne specifically yali awanja galida gwe ee Calvin Kayanja njagala kudawa waka pressure twajiteka we ratu badde rede nokulwana gana na buli omo ye nokulatu omuntu ono akomawo until
bwe ya confirm nzeti boss we ticket yajiguze yajiguze yule mwana dawano mwezi kuja okuja tugana mara bake ii agenda kudano no mwana we bulishimucho nacha akoretwa ako to mwana ina kutuze mweli siwe chini aga maonga gabara butega kuwa kutuze citizen by budget ili ye wabwe tedi yote bakuwa citizen eh kati chembuza boss wa bagaba wana yagabe ticket ya mtu omoba ya bantu babili ticket ya bantu babili kibazi mukakata ko iye nyonyi tobera nyonyi tose tulira mu mwana bade manje boss abada sasuroyo omukozi ono naye abaino muwa kale montegera enonje actually no muwala bono si omuku babi cause singa bade mu binyo bulambu omwana mutekwandi bade ho Ola baba abawala butwala byinyonga bali saba nyina paka ili gombe. Olina alemererwa muntu omulane bali magana. Nyono bwabaso boddo kubera yo mu nyumba yo ngatalina no mwana we. Well Chester Limon Mativu nacho ke kasente keke bagama te bakola chi te bamuwadde nga ntikabadde kagenda nga ku mwana. Yebo anabalirira ngo omuntu nagamba dala situfu akasente kabadde kagenda ku mwana. Eranga mu Mativu nacho. Simacho nyumba. Bade manyi mama chali yako no mwana chali yako. Ya mugama ndi sebo sende zo nazo huko na zigeenda kumwana wajyo manyinti olino olubuto ukichali chikusibuza ngotima ndo jakola bwato nemuga kati mujakola aba no mwana yenze sikola losi ngutadde mu sende kuva ku passport ngamwe ndi ate waze no olubuto zo buddo bomo za nyongolina namuga kati jakola mu mbera yonna so mwana we yalajana era yebaza nnyo nti dobozi lya fe Inze namwe mwenna baba akuti bayongera ku nsonge. Kyayamba kinene nnyo. Era nikisumulula omukiso olwaleero kwe kulaba nti adde omwezi ogujja. Taata w'omwana yakimanyiko. Ejjediyo teri nkubirangana kusebo. Sebe lyami teri nkubirangana ko. Nenga jali alaba. Nenga jali alaba ino tutalo tululwana. Nina bambi intunulira nnyo abasajja ababa wabakadamu embuto nga bagenda. Ne mbasa sikuba bajja wano ku ofiisi ya. Nkugambye mu COVID baali abawala 40. Twalina Omani, twalina UAE, twalina Dubai. Baali banja abawala 40. Bonna nga twagala kulaba nga gavumenti ya Uganda ebateeka mu repatriation system gye baali bataddewo. Mu repatriation flight says, baba bookingire badde baleme kuzaalira ku mawanga. Badda wano. Nenda kulabira wano filimu. Nga kumaika nga njagala nnyo okulaba nga interacting ne family ze. Tumatirewo ddala ebizibu. Gamba nti mpereza taata omwana ajje wano. Ha bambi omusajja najja wa boda boda akola ku mulyango gwa company. Osegera ndabye abantu bangi. Munda lawa na musajja wa boda boda akola ku mulyango gwa company. Ne mubuuza ddala omwana no wamufuna. Otero ki omwana naye yali agenda yali asibula. Nitumuyambo mwana nadda wano nene mugane yakoma ote yayongera yo kati nzenze mwenyini sayongera ko mubuza bidala kasaya kama ti yali asibula no manye chaddako ate basibula na abantu be batamanyi embuto zo na abantu ze bafunide bwe okay. Kusibula sibula abantu be batamanyi ate nambe singe sibuda abantu be batamanyi yava bweru bamule yava mu kyale bamulese Kampala wana agenda bweru ayagala kusibula ba boda ya stage liranye company so bagala nyo genda nga bagamba nte tugenda ngaba mwangu nyo ya mugana wange wali we kintu kibawujja kangende ngena mala myaka 2 gwasanze gwakola ki gwawa kati kino kye kigeno mala nyo ta myaka 2 ate ekyo runa ko rumu Ochitegera. Kato so, oye, omwana yagera tukira mikono jani. Ya muga omwana da mu family ye. Okay. Tanansa bako mikono jonna. Ekikuru chonne kyali mu katambi kya kulaba nti adizibwa waka. Edo lye dembe lyaffe. Bana Uganda bagende bweru bakole. Ate baba bafunye obuzibu bwa deka. Naye ate kye tusabe nnyo namwe mubere begendereza. Osibula. Mulekera okusibula okwewala ebikeme ebirala. Naye nti omuntu omugambo okusibula. Abala mukatabuuka na ndwadde sifulizi. Glukemia, mukenenya. Byonna bagenda n'embuto. Bagamba omuntu kasamala test. Ne mama nati bamukebe tayina lutu tayina lichi. Aba boda aberekereze n'abe emirimu emirala bonna. Bonna berekereze okakasenti oli mugumu ku ekyo kyokka ky'ogende bweru okukola. Mbagamba nnyo bannyinaze. Naddala mmwe benkwatako engalo n'omukono ogwange guno. Gwe bayita guno omukono ogwange ogugusa. Ogukwata ne gukujja mu Uganda ne gukusuula w'oyagala. Guno omukono ogwange bonna benkukwasizaako mbagamba. Bw'oba otandise eby'okugenda ebweru, process naawe ogiraba. Bakuyise ku kino, bakuyise ku kiri. Olaba oli mu lugendo. Naawe beera mwegendereza. Tandika okulaba nti wejjako ebintu ebimu.
utandika okulaba nti wetangira ebintu ebimu ebisobola okuleetera obuzibu kati mwongeremu oba endala omuwarabu yali mutuufu okusigala nga akozesa omukyalo oyo omuwarabu mutuufu okitegeera bulungi omuwarabu mutuufu naye omuntu omukozeseza mu mbeera ki bangi ababazaaliddeyo ne baba nga bali bulungi bamusasula naye tulugunyizo muwarabu oli mutuufu okumpa opportunity n'omwana wange naye nze njikiririzaamu Bwimba sijikiririzaamu tewali mulimu lwaki sidda waka. Ate ekyokubiri contract wajimpa nze nzekka sikubeera na mwana wange. Actually ne wane Uganda waliwo abakola mu maka ga bakama baabwe. Ng'omukozi yafuna olubuto n'azaala naye ng'awusigaalo naye n'omwana waalina. Ekyo nga tekirina buzibu bwonna. So nendi bwe kyandibadde naye awusigaalo yakkiriziganya nakyo. Kale mubeere bulungi. Nze mbakubiriza kwekuuma na kumanya nti okubeera ku mulamwa kye kikulu gy'oli n'abo bonna b'olowooza nti bw'obeererawo. Tutuukirire bw'oba olina obuzibu ebweru ku 07 5798 6069. Bampita Calvin Kayanja, President War.